Bwabadde ayogera ku byobusuubuzi Nabbanja agamba nti Pulezidenti Yoweri Museveni ayagala okukola ku kwonoona okulima balimi n'abasuubuzi nga bongera omuwendo n'okulaba ng'akatale k'ebintu bino kweyongera. And we are here. The president directed me to show you one of the markets where we make wastage. And we want to see as a country that we stop wastage for our products. Add value on it, export, so that we can get more fun. And other people can use it and benefit from it. Yes. Like UAE. Like any other countries Europe. Across the country. Nabbanja agamba nti buli lwayita mu butale alaba ebintu ebivunda ebyandibadde bikuumibwa ne bitwalibwa mu mawanga amalala. Kimuluma nnyo buli kaseera okuyita wano n'asanga nga muyina ennyaanya envundu, muyina entula ezivunze, muyina enaanaasi ezivunze, muyina watermelon nga temuyina bamugula oluusi, kakati n'alaba okutuleetera abakugu. By investors okuva mawanga agebwe baje wano bagato omutindo ku bintu byaffe bitwina baje wano ebintu byamwe birinye bei bakataasa kano ne dola tekola ki tegula choka tasinga bagata ko omutindo kwizo katunda dola 10. Akulira ekibinja kino omulangira Sheikh Muhammad bin Maktoum agamba nti beetegefu okutandika okusa sente mu byobulimi n'ebibira okulongoosa emmere n'ebirala nga kwotadde n'ekyuma ekirongoosa zaabu. Oluvannyuma lw'okulambula obutale, Nabbanja ku lwa pulezidenti okutongoza okuzimba oluguudo oluva e Luweero okudda e Butalungu okusobola okwanguyiza entambula. Allow me to commission. Genda kulambula ekisaawe ky'ensi yonna Entebbe okwekenneenya entuuko y'ekifo kino basobole okutandika amangu ddala okutunda ebibala n'emmere ya Uganda mu United Arab Emirates n'amawanga amalala.